Ekigaluza ow'eŋŋombe ng'owa Kyobinda amuli bubi, nabagamba nti ekirebeza empina gaba mazina ga mudondo. Kanjijewo ekyange ng'omwana alina nnyina tannajja, era kanjijewo akabega omusajja Lukoda ke yajja mu baluubu. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere, neddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka, era nga nsibuka mu Kabaka Bukulu Kimale Empaka Ettumbaali mu Ssaza Busiro. Kino kitabo kiyitibwa Entabiro y'Oluganda Olw'edda. Ekitabo kino nze kennyini yakiwandiika, kigula 6000. Gwe wenna akyetaaga oyita kasalaba 256 751 47 69, oba oyinza okuyita kasalaba 256 788 461 228. Mu mpisa y'Abaganda ey'okusala emisango, edda ennyo Abaganda babangako engeri gye basala emisango. Singa omuntu yakubanga munne omuggo n'asooka nga yasoose omuyiikiriza n'amukuba omuggo oba n'amuwuula omuggo, kati noono gwe bawudde omuggo olw'obusungu obungi n'akwata effumu n'afumita oli, bwe bagendanga okuwaaba mu mbuga y'omwami, oyo eyafumise effumu, wadde oli ye yamusookerezza, omusango egwawaabwanga gwasinganga oyo eyafumisa oli, kuba ye yamuleese n'omusaayi. Era omwami yagambanga, "Lwaki naawe tewamuwudde buwuuzi muggo n'otomufumita kumuleeta musaayi?" Era bwe kyali n'omuntu yasookerezanga okuba munne omuggo, oluvannyuma oli n'akwata ekintu n'amuteekako olubale, ow'olubale gwe baatwalanga mu mbuzi ekogga, olw'ensonga oli yamukubye muggo naye ate teyamuleeseeko obuvune. Nze Kanoonya Jjuma omulangira w'e Bukerekere. Nga bulijjo oyita kasalaba 256 751 47 69. Ayagala okwagira enteekateeka zino, ate enteekateeka n'empaka ez'olulimi Oluganda, gwena n'aziteekamu ensimbi, naawe oyita kasalaba 256 788 461 228.